Gwe mukwano gwaffe atugoberera updates okuva mu Eastern Democratic Republic of Congo ng'okulanagana kukyagenda maaso wakati w'abayeekera ba M23 awamu n'amagye aga FARDC ng'olunaku olwaleero okulwanagana kubadde kw'amaanyi wakati w'abayeekera bano aba M23 n'amagye aga FARDC nga bwe twogerera amagye gano aga FARDC gakozeseza ennyonyi eya Sukhoi okasuka bomu mu nfo z'abayeekera ba M23 ababadde basembereddwa okuwamba ekibuga ekya Sake. Guno mulundi gwakubiri ng'abayeekera bano aba M23 bagezaako okuwamba ekibuga kino ekya Sake wabula obukugu obw'amaanyi obukozesebwa abajasi aba FARDC kigambibwa nti nate babalemeseza okuwamba ekibuga kino ekya Sake ng'ekibuga kino kibadde kigenda kuyamba abayeekera ba M23 okuwamba ekibuga ekya Goma. Byona byatandise saawa 12 ez'okumakya ng'abayeekera ba M23 bakoze olulumba ku bajasi aba FARDC bano nga babaddeko Mushaki ku luguudo lwa Mushaki ne Marehe kwe basinzidde okola olulumba era wano waliwo 80 kilometers okuva mu kibuga ekya Sake. Plani y'abayeekera bano aba M23 okusinziira ku sources kigambibwa nti bano baagala okuwamba ekibuga ekya Sake kino kibasobozese okusemberera ekibuga ekya Goma. Saawa 5 ez'okumakya abayeekera bano aba M23 kigambibwa nti babadde batuuse mu kitundu ekimanyiddwa nga Kimoka nga wano waliwo kilometers ntono nnyo okuyingira mu kibuga ekya Sake. Abayeekera bano bavunaana abajasi aba FARDC okuba nti bakozeseza bomu okukasuka bomu mu nfo zaabwe ekintu ekyabanyizize ennyo nnyo nnyo okulaba nti balumba abakulu bano. Saawa 9 kigambibwa nti abayeekera bano aba M23 bakubiddwamu bomu abajasi aba FARDC bakozesa ennyonyi yaabwe eya Sukhoi ne bakasuka bomu mu nfo z'abayeekera bano aba M23 era kino kyalemeseza abayeekera bano aba M23 okuwamba ekibuga ekya Sake. Abajasi bano aba FARDC nga beegatiddwako abajasi aba SADC
bakozeseza obukugu bwonna obusoboka okulaba nti balemesa abayekera bano aba M23 okuwamba ekibuga ekya Sake. Mu myezi emitono nyo mabegaka okatono abajasi bano aba FADAC babadde bakozesa drones oketa abayekera aba M23 era kigambibwa nti drones zino era zaali zikasuka bomu ezaali zigwa mu nfo z'abayekera bano aba M23 neera nga zikosa abantu aba bulijjo ng'amayumba g'abantu agamu gaasaanawo mu areas ezimu ate abalala bakafiiramu. Kulunaku olwokusatu wiki ewedde abayekera ba M23 nate baddamu okugezaako okuwamba ekibuga kino ekya Sake wabula kigambibwa nti amaje aga FADAC gakasuka bomu mu bayekera bano aba M23 era kino kyabalemesa okuwamba kino ekibuga ekya Sake. Okulwanagana kukyali kw'amaanyi mu Masisi territory enkumi n'enkumi z'abantu nate bongedde okudduka okuva mu kibuga ekya Sake nga bayingira ekibuga ekya Goma. Okuwamba ekibuga ekya Sake kino kyandireetawo obuzibu nnyonyo wakati w'abanansi b'eggwanga erya DRC olw'ensonga nti ekibuga kino ekya Sake we kinadda mu mikono gy'abayekera aba M23 bajja kweyongerawo okulaba nti bawamba ekibuga ekya Goma. Wabula kigambibwa nti abajasi b'eggwanga erya Democratic Republic of Congo awamu n'abajasi aba United Nations bamaze omwaka mulambirira nga bali mu kuzimba eggye bazimba eggye ery'amaanyi erinaakuuma ekibuga ekya Sake n'ekibuga ekya Goma. MONUSCO Force Commander Brigadier General Otavio Rodriguez mu November 2023 yavaayo n'alagira n'agamba nti abajasi bateekeddwa okukuuma ekibuga ekya Sake n'ekibuga ekya Goma olw'ensonga nti ebibuga bino ebibiri tebiteekeddwa kugwa mu mikono gy'abayeekera aba M23. Mu biseera ebyo abayeekera ba M23 baali nga basembera bawamba enfo ez'enjawulo era kigambibwa nti abakulu bano baakizuula nti abayeekera bano balina target ey'okuwamba ekibuga ekya Sake. Abayekera bana ba M23 singa bawamba ekibuga kino ekya Sake kijja kukosa nnyo abajasi abegwanga erya Democratic Republic of Congo okuba nti batuuka mu kibuga ekya Goma. Kakati okuva amawulire agava mu Democratic Republic of Congo kigambibwa nti bannansi bali mu kutya olw'ensonga nti okulwanagana nate kukyali kw'amaanyi era kino kyongedde okukosa nnyo abantu ababeera mu bitundu awali okulwanagana era abasinga nga balabiddwako nga badduka mu maka gaabwe nga abamu ate bayingira ebibuga nga bwe babifuluma abamu bayingira Sake abalala bayingira Goma kwegamba nga okulwanagana kukyali kw'amaanyi. Pulezidenti Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yavuddeyo mu kulayira kwe nga pulezidenti yavuddeyo n'asuubiza n'agamba nti ajja kukuuma eggwanga lino erya DRC ajja kuzza emirembe Eastern DRC. Wabula omukulu ono yavaayo n'alabula President Paul Kagame namusaba akomye entalo ezigenda maaso mu Eastern DRC olw'ensonga nti avunaana President Paul Kagame okuba nti asupportinga abayeekera ba M23 ekintu President Paul Kagame kye yeegaana nga ababiri bano okusinziira ku alipoota eya United Nations UN egamba nti amawanga ganaabiri gonna gasupportinga abayeekera. Congo esupportinga FDRL ate Rwanda nesupportinga M23 ekintu ekityobola eddembe ly'obuntu naddala mu areas nga Eastern DRC. Stay tuned and don't forget to subscribe.